ekitundu mwe muli gold nange mwene kakasa nti sawa zino neyo bango otuseewo osobola okumanya gold mining nkoze mu mining myaka mingi ni mu myaka 14 sibayindi bokka nawe wobeera n'obusobozi ng'osobola okusuubula gold yingira mu kazannyo oba akasikonda oba obutikitiki obwo awo gold bwe tutandikira omubala kale ekitegeeza nti mu gold mulimu ssente naye lwakuba nti nange ayo manya nti gold wano tumusima era manya tasobya godian okuva wane mabombwe nigenda jite tata w'abaana tugezaako mpola mpola naye nga bw'omanyira simu yangu abamu gigonda abamu ne gikalubaawo nickname abasinga gwe bayita Nyondo Nyondogoza bankola erinnya nalijja ku mirimu gye nali nkola mwe baali mpeera okuba Nyondo nali nkola emirimu gy'amaanyi nga bw'omanyi gyali gy'amaanyi ddala kyova olaba nti bampeera erinnya Nyondo kubanga egisinga abasinga kale tebagisobola mirimu kyejo anko gyotatunyonyola mirimu egyo abasajja bakawodoli tuli eno tujeyita tugaa tulina ku maanyi emirimu mingi era nze nina okukkiriza nti buli muntu n'omulimu gwe gwasobola okubangako ng'akola ate mu maaso g'omuntu buli mulimu alina omulimu ogusobola okufuuka gw'amaanyi gy'ali so kati nze emirimu erinnya eryokulifuna nali mu mirimu gya mining mu mining era munasobola okuba nga munira erinnya mu mining batoba naawe nga bw'otoba eno ku lukalu nga bwe batoba eyo ku nnyanja nga bwe batoba eyo ku dduuka ng'oli ali ku kiduuka gy'ali mu kutoba ng'oluusi n'owa booda nga bw'atobayo eyo nga gy'ali n'owakakomando kuga buli muntu atoba ntoba yanjawulo ali musimi wa zaabu ky'ogamba ali musimi wa zaabu twali tumusima nga tumusima era nga gold ye waali era ali wano Uganda ddala ewaffe wano mu Uganda mparo Afrika kyogamba wano waali ddala leka naawe wallahi kubanga gold twali tumusimyeko era nze nali mufunyeeko nali musimyeko nali mutunzizaako waganyirwamu sokolindeko ekyo ekitono kye naganyirwamuko sokolindeko tugende mpola mu biseera kimu wamusimira ate sijja kutwala nawala nnyo tewanayita yadde weeks 3 weeks 3 yeah side wolo so sandi mbulira mu story oyinza kubanga inamu obumbi n'obumbi nga tulwano tuli bayala olaba golodi nga government business zanjawulo kati naye tugitwale nga business okola n'ofuna mulimu abafuna ekinene mulimu abafuna ekitono kale bwe bityo naye nga ngenda kutwalira ddala mpaka ku nsalo yaffe eya Uganda ne Kenya abantu we bayita Busia district ya Busia mulimu ekitundu kye bayita Tira ekyo ekitundu mwe muli gold nange mwene kakasa nti sawa zino neyo bango otuuseewo osobola okumanya gold kyogamba bibanja by'abantu bw'osimanga ojjayo kitya bwekityo bwe kiri kati nga bw'olaba nti olwedde ettaka ly'abantu batuuze kyalo kiramba kati ekyalo mwe muli parks ezimu omubeera gold oyo era gold tabeera waggulu nti ogenda omulonde ng'amayinja ago gold abeera wansi muttaka era gold oyo basima musime kati okufuna akeberaawo bajjali bataliyo biba bityawo waliwo ekintu kye tuyita sample awo tuddayo ku magezi amaganda sample n'okuba sample n'olaba gold oba mwali oba taliimu okozesa magezi maganda otya waliwo engeri gy'osobola kati okwata ejjinja erimu kwaga amayinja kuba oli gold ye atambulira mu mayinja atambulira mu mayinja kati agamayinja mwe mubeera gold kati ng'oyagala kumanya nti agamayinja mulimu oba temuli kuba si buli gonna gali mu gold matono agasobola okuba mu gold omutuufu ddala naawe gogamba nti ono gold kati waliwo okubira sample n'omanya nti omwo mulimu gold mwali mundi oba mwali mutono ku mayinja ago olwedde amayinja ge gamu gafaanagana naye ng'ate olina okuba sample n'omanya andi madde njagala kumanya sample eyo mugikola mutya sample nyinyonyola sample oyo lulimi lufotefote lugolodi lulungi lumanyi nakale lulungi anti tandika abalabi baagala okumanya kale kintu kiri simple naye nga kintu kizibu kubanga jjukira oba tokimanyi ate ekintu ky'oba tomanyi kisobola okufuukira ekizibu naye nga ekyo ekintu osobola okwata ejjinja eryo kwagagamu lyosuubiriza nti mulimu gold n'oliteeka mu kinu ekikaluba kale kisobola okumementa eri ejjinja
elifuuka obuwunga oba nfuna bulungi nga bonaase kula muwogo n'omufuula powder then kati n'omusengejja n'omusengejja ne waliwo processinga bwotyo then n'oteeka mu basin n'otandika kukuba sample kale waliwo awo engeri gy'okuba sample then ne wekkanya olaba sample mwali oba taliimu mwali kyenkana ki kakati kati olwo omusimye abaguzi olwo okugula n'okutunda awo kiba kitya buli muntu ne department ye taata w'abaana buli muntu ne waagwa kuba kati gwe tosobola kubanga gwali mufumbi wa mmere ate ogenda otule mu bitabo by'omusajja wali eri mu office kibadde kijja kati wali bwe tudda mu kazanyo ka gold mu mining nze nkoze mu mining myaka mingi ni mu myaka 14 nga nkola mu mining kitegeeza nti bwe kuba kuyiga nina kyenjize nasomako ne mining ebitabo ebimu mbina n'empapula ezimu nzirina wenakoma bamusomerawo olaba kiri bwe kiti olaba buli bwokola mining bamusomerawo taata w'abaana kakati kati sooka otunyonyole mu department awo ziringa mmeka awo omuntu wayinza okwenyiga department za njawulo zitya nti waliwo okukeera ku makya n'ogamba nti nze ngenda kusima busimi gold nga bwe bansasula omusaala ogwa ssente wabawo department egamba nti nze ngenda keera ku makya nsime gold nga ku gold okwo kwendina percentage wabawo department egamba nti nze leka nteekemu ssente basime gold mbe nga ku gold okwo ninako percentage waliwo okugamba nti department egamba nti nze nina ettaka lyange leka basime mu ttaka lyange nze nfune gold nfune ku percentage so kugamba departments nyingi mu gold omuntu kwasobola okuba nga afunira ssente ka business ako tolina kuba ne security nga y'amaanyi security ebeerawo naye nga bw'omanyi nti kiri guli mulimu so kati beemanyi already kati gwe oli mu department nze mbadde ne department ey'okusima mwe abakkayo wali eri wansi ey'okusima ne tukka waggulu ne tufuna percentage ne twambuka waggulu ne tufuna percentage nga mekaawo buli kikumi kisinziira buli kikumi nsobola okuba nga ndi akaana buli kikumi nga ndi akaana omusimi zagenze wansi n'ensima nenfulumya gold waggulu nenfulumya emaali waggulu ne processinga ne tufuna gold mandi akaana kati waliwo awo ebiddako awo biki bikyawo ne wabaawo ate abiri we kagenda ne wabaawo ate n'omugagga naye mwennyini ttaka akomekereza ng'alidde bwati ng'ana oluusi kati waliwo awo abiri agagendera ate abalala polosesi nnyingi naye kinyuma ng'otuuseeyo oba ng'owulira ng'oyagala kumanya nti wabagolodde akazannya engeri ekatambula mutuukayo olabe wano mu Uganda nakawulira tulina ebirombe kati 2-4 mu Uganda tulinamu ebirombe 4 ebya gold ebya gold saawa zino kitegeeza nti gold wano mu Uganda waali mabbali biringa wana abasooka tugenda mu Bende waliyo gold tugende Embalala waliyo gold waliyo n'ekitundu ebyo bakiyita Bushenyi muli Embalala eyo nayo waliyo gold tugenda wano Ebusya nawo waliwo gold tugamba wano mu Uganda gold wali omusemanga musenyi kale kwegamba nti kitwale bwotyo naye nga kyatesibwa ekiri kubanga kiri kyanjawulo wava ku kintu ensi yonna kiyeetaaga nga ne waba ofunye katono nnyo obwekati oba ogenda kufuna ssente ate nnyingi wakati saawa zino eya gold point ya gold tutandikira mu katikitiki kamu okubala gold akatikiti kamu saawa zino kali munusu omutwalo nga gumu akatikiti akesaawa akatya gold oyo tutandika okumupimira mu katikitiki kale kamu point nga tetunatuuka mu point before nga tonnagenda mu point waliwo osooka kati nze awo nze nkamanyi mu lumayina mu lugolodi kati nze nkamanyi nga katikitiki oba akasikonda oba obutikitiki obwo awo golodi bwe tutandikira omubala netumubala oba obutikitiki 10 point eja obutikitiki 10 point mukati waliwo point
kati ate point 10 ba gram eja mu kugamba tugenda bwe tubala bwe twambuka tuva wansi nga bwe kati zo points bali omwe bayameka points ezo kati wafuna point nga 10 gram emu sawa zile limitwalo 3 sawa zile limitwalo ga 38 gram emu amanyi galaze kati kitegeeza nti mu gold mulimu ssente naye lwakuba nti kyenjawulo ekiro nti bikaluba ng'era eno bwe bikalubamu naye nga ekisinga mu byonna omukisa kasita obeeramu omukisa mu bizinesi gy'oba okola buli kimu kiba kyekola kyokka. Kitegeeza omuntu abeera eyo ng'alina kapito asobola okujja n'akwegatako kintu kyangu nnyo kuba oba okola n'ekyolabako. Gold bamufumbirawo kumukolamu ebintu ebirala nga amasaawa bweriti. Gold oyo tebamuprosesingira wano mu Africa kansuubire bwentyo era bwe kiri already kubanga nze ngenza okumanya obulungi gold bwe nti gold wa bbeeyi era gold wenna asolozebwa wano mu Uganda wano wonna akomekerezebwa ng'agulibwa ng'era atwalibwa. Gatwalibwa bani kati gwe akatalo singa kamanya komawa nze akasale wensinga okamanya nze kamanyi naddala omugagga wange ali omu nze kwentera okuwanga emaali amuyita Patera ali awo mu Kampala musajja muyindi. Kati abayindi abo be bamufulumya si bayindi bokka naye bw'obeera n'obusobozi ng'osobola okusuubula gold yingira mu kazannyo. Aliwanze bino byalaali byenkugamba osobola naawe okwe ate kati olaba nti bagera olugero ne bagamba nti amaaso g'omunnauganda gali munga ekitegeeza nti osooka kulabako kwanza olyoka omanye nti bakugamba ekituufu naye ng'ate kati ensi we yatuuka tekyetaaga sooka labako. Mulembe kati gwe tuliko obujulizi buli angu sobola ogenda ku simu yo nonoonya gold wawe engeri gyatambulamu anda kibiki n'ebisingako awo naye nga yomanyi nti gold wano tumusima era waali wane Uganda so oba oli eyo ng'oyagala kusima ku gold genda ku simu onoonye gold wano mu Uganda ebitundu parts 4 wano mu Uganda muli gold so ga mu paate eyo toyinza kufunamu department mwokolera mu department ezo naze nkumenya department nyingi ziringa department nga 6 okusobola okuba gold nti oyo ntosobola okumutunda ne walioka bamutwala kitegeeza nti gold ekintu ky'amaanyi ate kiprocessingibwa nnyo kyovola abo bawa bbeeyi kyekintu ekitavunda kyekintu kyenalabako ekitavunda bannange ze nali simanyi gold ze kambabuulire naye gold ngana ekituufu byaddalamu nga bye nimubagamba oyinza obeera nga kituufu tomumanyi naye nga byaddala waali kati bakiriza ebifaananyi osomuku bakiriza ebifaananyi nga totumulisangamo osobola okukuba ekifaananyi singa oba ng'oyagala. Kati nomunaffe ng'ono Wakyoto TV basomukkiriza n'atwalayo kamera bukibi mbadde era njagala ontwaleyo tugende. Kisoboka bulungi nnyo ate kyangu nnyo kufuna just ntambula tetutuusa bwe tuteekeddwa okuba nga kiba kimala buli kimu kyonna ng'okirabako nga weerabirako ne ku gold naye nga before nga tonnatuuka ku gold waliwo kye bayita mu Machule kale kitegeeza tosobola kufuna gold nga tokozesezza Machule. Machule wa bbeeyi naye ate tomugerageranya na gold. Ate kati Machule mumufula buti kati ate Machule kiba kitasoka onyonyole Machule tumukozesa tumutwala nga material kanjogere bwentyo ng'ekimu ku ekyo ekiprocesinga gold okubanga afuluma kubanga osooka kuteekamu Machule oyo yakwata gold then kati n'okamula n'ojja mu Machule oyo Machule aba mweru then kati wamala okamula Machule oyo n'oteeka gold oyo ku jjiiko oba kisinzira gold yenkana kitole bwe ekititeeka ku jjiiko asingako wano kilo mmeka gw'amaanyi naye omwokya n'afuuka red n'avaako oyo Machule n'adda mu kkala ye nga gold. Awo ne olyoka otunda gold oyo kitegeeza nti awatali Machule gold tewaba ate kati Machule yalinye Machule abadde ow'enkumi wala Machule yalinye kuba Machule abadde ow'enkumi
akalikitikamu kabadde ka 2,000 tegeza nti point emu badde mitwalo eja asaba zino erimu 3 point ya macho ya macho le tata wabana Golodi aweza points 10 okoza macho lenga chenganacho eno koza macho le mungi kati wobo yoza grams nga 10 for example eno kubanga okozesa macho wa migo nga 7 oba 5 nenga grams 10 kati grams 10 yozimanyi anko oleta motoka meka wano hali akawundo manyizo osobola oleta wano olusimo just grams 10 yawe kati ndikakubiri awutache mu Golodi era ngena ko kusaba na nako kakulu silver yava silver bintu bene bitambula ne golo ye silver bya bagamba ngojeka amayinja ngojeka amayinja ngojeka oki byonna bibira wansi aya kibuzo kiri weshi Golodi ne silver kye kisoka waggulu pampu ya Golodi yaka wansi ne silver bitambula byonna Golodi watambula copper ne watambula silver ne watambula ne gold byonna bibira mu jinja mujinja erimu oba okifuna kati kisinzira percentage alimu asinga ki Golodi yasinga nkufunye bwosima Golodi muteka ko machule tubako silver asigalamu byonna kachicha yena asigalamu ojja mu Golodi eka Golodi lijinja lisembayo bwoba opikinzeemu mu ebyo byonna kichebe kisobo oyagala silver chechi mujjamu waliwo era chemicals mujjamu naye nze sinaba kutuukako ku business nga silver oba copper nedda tonnatuuka ku gundi eyo naye nga weebiri bingi mu birombe wonna tewali kirombe kiri mu Golodi nga temuli copper ekisoboka kuba copper muganda wa gold batambula bafaanagana ate kati gundi bali balongo bali basatu balamba batambulanga mu jinja erya bonna babeera mu kifo kimu kati kisinzira gwe oyagala kiki oyagala copper oyagala silver oyagala Golodi so webito webiri songa wezitambula naye nga bwoba oli eyo ng'olinamu ku booki wo ng'olinamu ku ssente zo ng'oyagala gamba nti nyanze nina ssente zange ziri wano zitudde nina we nandisobodde okuba nga nzizanyiisa ne ziba nga zikomaawo oba Golodi ekintu kyosobola okugula ewoneka kuba trillions 10 oba 10 notereka Golodi oyo nga Golodi oyo tavunze n'omuzukulu wo n'amulabako n'omuzukuluza w'omuzukuluzawo kisinziira obwongo bwo okwaza okugaba kisinziira enkuuma gy'onaaba okuumyemu ekyobugaga kyekyo okusinga okutereka empapula oba okifuna kuba empapula zivunda sente zigwako zikyusibwa oyingira ka business otereka sente otereka ate Golodi mwennyini kati awo obanga mbutuufu Golodi akataleke kakyokanga akadola oba kakali bayitawe Golodi alinga dola kanjogere bwetyo alinga dola lwakubanga bitambula bwe bityo naye nga ate Golodi asinga ku dola kuba Golodi waddala ate dola osobola okugiyuzaamu ekali ku Golodi erikali kasobola oyulika andi kati oli ayinza okuba waliwo anti accounts za dola onfuna bulungi nga nterekayo dola bwekyuka eri n'ebyange eri biba bikoze bitya biba bikyuse kati kyenkugamba kiba kitya kyekimu nedda sekisigala kyekimu kuba gwe kyoba omanya nti Golodi saawa zino grams eri mu 35 gramu emu naye nze nina believe n'okukkiriza nti ne buli mayina wenna waali akimanyi era n'ebyenfuna byonna bwe biri mu myaka 15 mu maaso Golodi yagenda gramu emu egenda kuba ngeri mu 50 eya gold mu myaka emeka mu myaka 15 mu maaso kiteke myaka 5 mu maaso manyi lwaki njogedde bwentyo atokyusiza muli myaka 15 anti oba biliyoni otomanyi kyenjogerako sente zobeera mu kazanyo ka gramu kyekintu nga tekinyika munga nanti waliwo olinga ye tekimuluma newe kibeerawo bya 15 takaayo takola kyemali adisamira ku ground ne bwobeera nga gwo omuntu bakayo okusima emyaka 15 giba mingi olaba 15 tenzo banga tukikubanga okuva wansi okitegeera tosobola kampulire eno tosobola kubeera mu Golodi
myaka gisuke egi myaka gisuke 2 nga tona bakufuna sente akaunti yange ekola myaka giwere 2 naye kati kati kusomooza kyo kulimu okwo kuyinza okutta sente z'omuntu kale okusomooza okulimu okutta sente z'omuntu ng'obaze bubi ebibalo batya okubala ebibalo okugira wano si buli paati nti erimu gold nti buli wamu wabaawo gold si buli kifo nti ekirimu gold nti buli paati ebaamu gold kanjogere bwe ntyo ekifo kisobola okubeeramu gold nga gold yali wano naye ng'ate centimeters nga 10 taliwo ate no gy'omusanga mu maaso eyo ng'oyisizaamu ezo meters ekitegeeza nti gold alina step jaja steppinga otegera bulungi nti tugeze bw'abeera wano asobola okubuuka wano nga nawa asobola okuva wano nga ne kukuba wali ate nabanga wali ng'oli mu ground wa tukate nga wasimye wano olwedde bwansi oli mu kutambulira mu gold agolodi gwenjogerako gold yatambula yeepanga nga bwe kugambye nti mulimu wosanga nti ejjinja mwali mungi mulimu gold wosanga ejjinja mwali mutono oba okitegeera ayiri mu kugamba engeri jjajja yeepanga kati ango waliyo kye bayita risk n'okuba mu kibobina n'olugwamu olabirirawo kibobina kyekyo kye mbadde nkugamba nti osobola okusima wano n'ogwa mu maali n'osima n'otuuka wali nga ntono singa wano gy'osimye n'ogenda okutuuka wali ate nga nnyingi wete maali bwetambula akalimu ako kakakati ke capital wa sente nga mmeka akalimu ako fasi ekisooka okitegera bulungi olina okubanga olina sente zo nga nti nga mmeka nti nga mmeka obeera ne mirikwesizo nga 2 mirikwesizo nga 3 sobola okuyingira mu kazanyo kuba kugambe departments nnyingi z'osobola okuba ng'ogwa waliwo department ng'olinze ŋŋamba nti nze sigenda kukozesa abantu oya bulungi njagala mashini ze ziba zinkolera oya bulungi noleeta zikaveta noleeta buli mashini yeetaaga n'ogiteekawo kitegeeza nti sente z'oba okozesa aye tezigenda kwengana n'ezoono abadde akozesa mikono gamba kisinziira gwe ky'oba oyagala nga mu bizinesi eri naye bizinesi yo weeri ate efuna kiralo bannange tobeereyo n'otereka sente zo n'oganze sente bannaye sente ziri munje ziri mu kuvundira munju abantu baliwo balina lumu za sente bino byekugamba bya mazima ng'oli alina lumu ya sente naye nga sente eri mu kumufaako genda mu golodi baako kyokola mu golodi suubula golodi olabe ate sente engeri gye zigenda okuba nga zeekubisaamu obwekubisa wali